Nate abangi webasongo runwe wechabikira tata wo mugenzi Jacobo Oulanya Nathan Okol yavayo na kino ganya nti omwana we tiyafa na dala kokolonga ministry vunenzi bakunsanga sibula munga bagena maso nokona tenga bakirambika tata agamba nti omwana we yafa butwa ono polisi yakuno natenge ita mugezo wayo Fred Enanga wa sinzide na kino ganya nti bano bagena kubanga bayitibwa baberenga babitebya okuli tata Nathan Okol akubigambi bwanti yagenda maso nokusasanya maulire agataliko mitwe na magoro mbalalira kuliko ne Robert Chagulanyi Sentamu anti gwe kitaliride nyina yagamba anti linda buche ekitongole kya polisi kiriko bekyetaga okunyonyola kunfa yabadde speaker wa parliament Jacobo Lokoli Oulanya ababadde babibunge sambu yafa butwa woto ya yeo babalko ikwanyo yakya awora dongo tero akya atindungoro I am not mourning in vain. I want to state clearly, Jacob was poisoned. He told me. Omwogezi wa polisi Fred Enanga asinzide ku kitebe naggulu mu Kampala n'ategeeza nti bakuleeta olukalala lw'abeetaagibwa okulina ekitaawe w'omugenzi Muzeeyi Nathan Okoli. Ngabo yategezeza mu kuziika omugenzi ku lwokutaano. Mu bantu be tugenda okuyita mulimu Honorable Godfrey Kisuubi Kiwanda. Ono yalaze nti Honorable Chris Baryomunsi yali alina kyamanyi. Tuyina Honorable Gilbert Oulanya, Honorable Santa Okot, Honorable Chagulanyi Sentam Robert, Boss Micho Tim Omuyimbi, Muzeeyi Lokoli Nathan, tata w'omugenzi, mulimu abakulembeze ab'ennono, abakulembeze abalala ab'ebitundu, ne babuloga abawerako. So kye twagala eri abantu bano si kwogera bwogezi bajje n'obukakafu obulaga nti obutwa bwaweebwa omuntu omugenzi. Afande Nanga agamba nti buli kiwandiiko kye balina ku bulamu bw'omugenzi kiraga nti Oulanya yafa bulwadde bwa kookolo. Alipoota ezaava mu malwaliro ag'ekikugu okuva e US Germany ne wano e Uganda galaga nti omugenzi yafa ekirwadde kya kansa ekyasobola okusensebula ebitundu ebyomunda n'ebyomuviirako okufa. Enanga agamba ababaka abeetaagibwa bakuwandikira speaker wa parliament Anita Mongo okubayita mu butongole. Bammemba ba parliament tunabayita tutya? Tugenda ku summons zaabwe nga bammemba ba parliament ziyita mu office ya right honorable speaker wa parliament. Enanga akubiriza abazadde okukuuma abaana abatandise okuwummula. Twagala okuwabula abazadde okugezaako okuteekawo ekkomo kwa mu luzungu kye tuyitanga nga boundaries. Bwe baba bawummudde bwe bati tufuna abagenyi bangi n'emikwano abatera okujja waka naye abamu ku bo bajja n'agayisayisa. Ku bulumbaganyi omuli ab'ebijambiya n'obulala obukolebwa ku masundiro g'amafuta Enanga alaze we batuuse okubanoonya. Mu bikwekweto bino bye twakakwatako abateebereza okubeera babijambiya n'ababbi bakondo 178 nga bano babadde bazze bakola obulumbaganyi mu bitundu bya Namungoona, Nansana, Kyengera, Kawempe ne Kasangati. Ministry y'ensonga z'eggwanga munda egamba nti yakakwata abantu 885 ababadde bajingirira ebiwandiiko by'obutuuze kuno nga Simon Mundeyi omwogezi wa ministry bw'ategeeza. Ku bano 139 ne bakola ku mpapula zaabwe ne bakkirizibwa kubeera wano. 376 ne tubafulumya eggwanga. 376 weekend ewedde abagwira abali wano nga tebalina ebiwandiiko ebituufu twabafulumya eggwanga. Poliisi y'ebidduka erabudde abakozesa enguudo naddala mu biseera bino eby'ennaku enkulu nga bayita mu Farida Nampima omwogezi waayo ne yeegattibwako Luke Owoyesigire omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano. Era beewale okupapya abayizi nga bajjamu ebintu byabwe mu mmotoka kuba bamu bayinza obyerabiramu ate ebirala ne bibula.
abavuga ebiduka ebisabazibwamu abantu ezo taxi ne bus ne costa tubajukiza anti muino kutikira mu park ezo zokka ze babalagira otikira msiku nguudo okwewala okutataganyizibwa entambula ennungi ku nguudo ebadde bakola babitutegeezaako era ne bago omwaganyo okubikolera mu kifo gwe baali basabye mu bbaluwa n'obuzibu bafunye babitadde mu bifo eby'enjawulo era kye kituviiriddemu okuba nti nno tujjayo abamu era ne twogerezeganya nabo ne tubaleka bagende bakole ebintu byabwe bya Ora Gabdiel Salute TV Omunyo.